musawo yagenze okuddamu omukebera yakutte ku muto gwa mwana nga tewakyali kyakkola takyasobola musitulayo mu katanda muzza wali bwe babazaalisiza in case nga tufunye ekintu ng'ekyo awo yamukoleddeko awo mu katanda kaako kennyini weyamukoleddeko naye nga banne bonna beegasse ne basaba essaala mu butuufu nze nalabye omukono gwa Katonda kubanga tewali yali asuubira nti omwana oyo ayinza okukola ki ku myaka egyo I'm going to go to the next one. Eno gye tuli twaliyoko emyezi nga ena kwe ena I think ya emabega nga tuzze okulaba kuba eno wandine kubo lye litwala ku baana banene be bakunganyiza mu kifo ekimu abawerera ddala 50 okusoba abafuna embuto nga bali wansi w'emyaka 18 so tuzzeeyo okola era waliwo amawulire aga Essanyu ga mirundi ng'esatu ekisookera ddala Manae, sister bawa senga bamuyita batya mu Luganda. Bawa senga w'omuntu oyo. Aba mwami we. So bawa senga w'omwana ono alina emyaka 11 yafuna olubuto. Alaza yamufunisa olubuto. So tubadde tuzze okuddayo okumulabako ekiro ne bankubira essimu ne banga nti agesanyo mwana yazadde. So tugenda kulaba ku mwana gwe yazadde n'ebisinga kaawo. Then tuina namakula prosperity nabo baitwegaseko lero kujja okuletako ebintu okula twalira abaana bano bonanga we bali so ate omwalo nowe nyinyinyi era yomu mukulu mulangira ali mu Uganda muno yasalawo naga nti waba Azadde ate yamwetekateka okubate nga muzeeyo ku ssomero so bino ina tubigatidde wamu okusobola okubate nga tutuuka mu maka gano mu ngeri emuobendala naye nyongera okubate nga nkujukizako bana apo babivu oganika nache the product banakuyambako okuzigula mubiri sukali pressure ulcers osobola okubate nga ogende ku accessibility ng lubaga road nosobola okubate nga okwatagana nabo ebisigadde nebikutambulira ddala bulungi nyo abantu bebusiika ku club 71 ku Friday jja tulina Victor Kamunyoni swamba kasumba okuyingira 15 n'omutwalo tosubwa musobola okubate nga mugendayo ebisigadde bijja tutambulira ddala bulungi nyo Sheikh Amir Kakomo alomba dua sange bakabule nga wali nasana oba ine bizibwe bikutawanya mu ngeri y'omubendalo osobola okubate nga ogendayo oba n'okuba ku namba eziri wansi wa screen yawo ebisigadde nsobola okubate nga bakuyamba waali asobola okuyamba mu ngeri y'omubendalo naw South Africa enaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omunaana zijja Jasmine ajjeeyo Randburg Coupon Mix ekifo kye tugendamu enaku z'omwezi nga 27 omwezi ogw'omunaana okuyingira rand 3 rand 5 rand 15 VIP table so osobola okugendayo nosobola okubate nga ekintu kitudigida mu ngeri emomulamu bwakiseera olaba n'olanya katisaazi n'agenzi tabulina so obulamu bumpi ddala okuzaama so ogenda n'okyakala mpolampola kyali wange alina ebyuma byatunda ebya keeki akola keeki kola za migaati mu ngeri emobenda ebyuma bikyali bipya anoonya omuntu oyo ali ow'amazima alaha omuntu oyo ali sirias mu kugula ebyuma ebyo ng'obyetaaga otandika bizinensi eyo enamba egikozesa eri wansi wa screen yawe bisigadde bijja kutambulira ddala lungi munzikirize wetudde eri emboozi ebeere entono okulanga kubeera nga kukomya olwaleero so tugenda vaamu tugenda wewano wetugenda tusobola okubate nga tubasisinkana twogeremuko nabo mu ngeri emobenda bimanye ngo balire ddala mutugoberere kale oli ku mukutu gwa Uganda Byogere yona gyesinzira okubate nga otulabe balinyo balire ddala tuli ambodi okubanga tukomyewo mu kifo kino guno mulundi gwa kusatu omulundi ogwasooka twajja okulaba embeera eriwo n'okubate nga twogerako okwo n'abaana bano
kati wana tusasira ne waita wikisinga bili kusatu mwami kalema alimu USA na tuiwamu enkoko twazija ku Middle East something ya restaurant. Restaurant ya jitwazija ne tuzileta era tulimkama mulungi nti webazi jati wali yafuna buzibu tukakolera party mugeri emobe endala so tukomye mulundi ogwo kusatu nga tulina bannaffe batwegaseeko bano sigwe gusoso kubate nga tukolako na charity twakolako oko omukyalo oli ali saidize aita oka kuweka yungao nalongo eyagala bana namu babiri twagenda yo okone tumudukira koko na makula cross charity yatuyamba then tukomye o this time round ya nga tuli saidize wachiso ogezaako kubate nga tuyamba kubana bana abalala tubadde tujanga tukiranga nga bulijjo nga batugamba tugenda genda yo nenga specifically bo mwezi gwe bagwe kwa ta mwezi gwa kusatu and we here today kwaniriza konyo olwalero tango basa nga sebo obulamu obulamu sebo bempozo obubwa we wano tubadde tuogeranga ko bulijjo okujja I think those amufunye ekifaananyi we mutu useo ne mumanya nengo olinyo kumusana oli safe okay those amufunye ekifaananyi ekigazi Chiche mulabi. Chenda bia chewu. Nyisa na ateru da chirunji. Omuchalo na asanyu siza ino mtima omulunji. Chizibu nye okusanga. Omuntu nakole chintu wechit. Chizibu nye ate chewu nyisa. Okay. Now, onubanga ndi yomu kwa bubateka teko kukuzala. Dere chile chakisizo na kuruwali vana babili bazadde. Owe kuminogumu, olizi yesi nabami mtegina. Yogi lako na last time nesi jukila miezi niyakaji jari emeka. Na yoli gwena liye singo kujukile nyo. Owe kuminogumu. Ono ya dako, nga uo mtunulida. Chi, omulaba mochi? Mulaba alirobota. Ato mulaba mwana mto. Ati. Yavoli otia? Yavoli njisewa mpozu kwa sako. Omundi oguwasi okasakula wako. Wakajawa? Yes sir. Bakujawa. Pansi ya kumba. Chichati. Nafuna uruto nga nchari mwana mtote nga nchasuma. Ulimi ya kangeni kaa? Kuminena. Gwarufu na mine yoku sumarize? Neda so. Chari chichia. Wajote kurufu? Actually nga wamanye embera za balenzi. Kale nafuna boyfriend na mbuza. Na kale sama nyamangu na funuruto nga sitetegese nga tenche agalo kudda kusomera we sango kya mchifo kino ate lachi twagenda boyfriend yagana obunize taking up obunize bob ne data yagana naye nali sinza kugenda yo kubanza nchagalo kudda kusomera so yali miaka emeka like 20 years. So this time round wageno yingira mu eche chintu wachi wachikola omanyinga buli mula buli mukwano tiba kwata kwasi. Nda. Waliyo yagala. Kalengo la wana kubuzabuza nokidiza. Nanga sadi mwete gifuera. Kati wate gojo cho kwata gani madam Miriam. Waro sister wange yamsinka na ku church. Nebogerezeganya nakubira mami wange then nebandeta. Mtu wa miezi mika? Nana. Nana tira ni? Wete setesi? Hela anga umanyi mbela muna ukutia na hela anga. Mwaka mawaba ya salawa, waba ya salawa. Umisaje damu na umuliza hako? Na umuliza hako nganchari waka. Na ikati? Simu uliza hako. Mwaboza de oteka teka mbizamo anoyo mumuwe omuwe oba oyagala kutekinga responsibility kwenga gumu wana bakiriza solo mumu cheche kule mu bwongo kwenga gumu wa mubiroza after okuzala nze njagala umwana kale njagala next year njagala kudda kusomera nze njagala nganze okoma mu class nali ngenda mu form 2. Wotuse wano mu banno bola bakwanga ekire kya kisiza lero banga bibabiri bazadde. Chikuwa chifana nchi. Onaguma nawe. Nja kuguma kuba te waliwo ne bensingo obukulu kati awomba nina kugumira kwa.
bosinga ko bukuru nula banga na yazadde omwana wo wabaza zalidwe yagala abereze ndagala abelero yi lwaki njagala lwanire dembe ya bantu kuba nange chenna yagala naye tena kitasoboka naye mukama wanaba nsobosezera nje kituka ko wotula wanu mukera ne musomasima muko osigala osomasima muko kachinga ne banno ba complete wabivako soko ko setting ya kubina tusoma watufuna obudde nga tetulina abye tukola nga tusoma yebyo babira biwawedde ko bugwi wali waina kibuzo kyagala buzo sina kyabagamba naye nga kino kigende eri abaana abawala temukkiriza basajja balimba omusajja osooka n'omutunuulya n'olaba alina future kutwala mu maaso oba agenda kuleka awo oli mwana muto sikuneenya ate sikujajenga naye kigende eri abawala temukkiriza musajja just kubanga olaba tukkiriza nga musajja kwononera future kyekyo mukwano ok tulinayo abalala tugenda kwogerako kune n'abalala babiri omu nayogerako naye yazaala yazadde deni omulala omutaasembayo obuto naye ateekateeka bangayo tumwemu okwessaamu minutes ya asobola okubate nga adde engulu abadde afunye musamuka mu nguluze so tuteekateeka okubate naye tumwegattako mu ddakiika ntono nnyo okuva kati sobola okubate nga twongera okufuna emboozi eno n'ogisikasika nga bwelina okubate ng'ebeera mpolampola mwongere tugoberera munaye wano ffe twafuuka waka era twongera kugumya bugumya nti kijja kuggwa akitegeere buli tufunayo abatukwatiddeko tudduukirira tujja ne tubeera bayinkanya tubibaleetera omusolo okubatya bibayambako mulamu wammwe gwa bulijjo kitegeeza temuli mwekka mu mbeera eno okitegedde kale mukama akuume naye nga tukyayogera bulungi tukyayogera ddoozi twayogera nga lyeri nga tuli ba mukwano twanvaamu nti kale baasala bakulongoosa bulongoosa oli otya ndi bulungi twanyumiza olunaku lw'enkoko lwali lutyo nakulikoge nafumba lwali lulungi twawumira kakulike tuline maamaani omwana tonamuwalinye anti yogera nnyo bamukutaani ye prince wamutumye prince kozi kozi wali ngambye yagala abeere ki ali ngambye njagala abeere ngera ng'akola omulimu nga gwe batukozeemu ffe ogw'okukola home ayamba abalala ye naye olunaku olwo lwakedde lutya muganda wa soka olunyumizeeko olunaku ki olw'okuzaala kubangaangamba wali oŋŋamba nga tutudde funa noŋŋamba ŋŋenda kuba mugumu ŋŋenda guma era mu bonna be mbadde ntunuli abagenda oguma yali ggu lwakeera lutya era nakeera nga mmanyi ŋŋenda kuguma naye we natuuka mu ddwaliro omutwe gw'omwana ne gugaana okukka abasawo ne baŋŋamba n'okuŋŋamba nti amagumba gange omwana tasobola kuyitawo bamuyita namakula prosi balina ekibiina kyabwe ekibagatta ekya namakula prostalite bangambye kabajje babakyalireko babalabeko balina obuntu obutonotono bwebabaleetedde nga bugira bugattagatta mu ngeri emu oba endala sayona mukyala omuwala tayansisa kukyana mutulabako kale nange obasanga
bikuweddeko byampeddeko da wa wa bikuwedde kata yalo buto yalo funati atini mezao osala tudiram sema nokutama munyumizi mugaluka lobuto nalufuna engeri jenaba nga ndi wa senga wanga tenga senga wanga tansomesa okubeera kale nga sina kyakulya senga okwagala okungoba ewaka kati nange ne njagalako okufuna ekyokulya kati kwe kufuna omulenzi n'angamba nti agenda kola kikumpi ekyokulya katuuka ng'abeera ndeetera ebyokulya olwamala ne twegatta naye nefuna olubuto kati wewazadde yategedde nti wazadde oba taga akumanya era kubanga kuva we nafuna olubuto abasenga nebaagala nga nebangoba ewaka nga tebaagala kusenga nga tayagala kuwuliriza binfaako kubanga nakulira basenga wange bazadde bange baafa nkyali muto. Ono omwaka nga nnya nawezeza 15 mu January. Tukaaba ekyo kijja kuggwa kyawedde nadda kati oteekateeka kuddayo okusomera omwana akasita okozi mumaliriza baba wa bbanga ki okuddayo wano eno lwakuba nti twali tugenda kuddayo era naguno awo webaddizaayo abaana ku masomero ne lwakubeera nga tetulina baana baffe wetubaleka kati ne bagamba bagenda tunoonyeza wetuleka abaana baffe nze ngenda mu byemikono kubanga nze nakoma okusoma nakoma senga wange yanja mu ssomero nga nkyali mutera saasoma nnyo kati mbadde njagala ngenda nsome badde bagambye ngenda genda nsome mu byemikono kale batulabako mukutu gwa Uganda Byogere abantu baneno bawulira ddoboozi faba batunuulidde olw'ensonga nti first of all bali mayina ekyokubiri bagenda otutuuka wano eno ebiseera ebisinga abamu kusinziira ku nannyini kitongole kino yakinnyonnyola nti abasinga babeera balina emisango ne poliisi kwaba babazaako obuzibu so webatunula mu kamera oba n'okwogera amannya ne we gye baava kireetera oli yamutuusaako obwo obuzibu okutandikirawo okunoonyereza wawe ayinza okubeera ng'ali wawe bali we baamutwala ate obaoliawo adde ne wana amutuuseeko obuzibu obwo so abantu bano tetubatunuza mu kamera specifically kubanga ebiseera ebisinga poliisi yebakwasa omu eno direct okusinziira ku kyebaŋŋamba naye story twali tujana tuzigoberera naye njala okuyozaayoza munnange bwe bali kuzaala wagasse ku Uganda tulina looya tulina pulezidenti ka pulezidenti bwentya naffe twasemaa tugaa pulezidenti bwentya naye obaoliawo wowe yanaabeera pulezidenti ekitegezi so tukuyozaayoza katonda ye bali kukusaasira obulamu weebuli n'omwana waali ali bulungi siyo kiri kati ofuuse nakazadde bweggwana naye ate ogenda kuddayo osome ya siwe kiri kale twagala kukwagaliza mirembe mpozi wene ekira kyogamba twagala kukwagaliza mirembe fe weetuli ebbanga lyonna mwebakiyita Rescue Women Foundation wenali njogerako ne madamu atwala ekifo kino yangamba nti tebaagala kwogera nawawe basaanirwa watuufu nti wano naye nga tuli mu Wakiso mu kitundu kye Wakiso bwe tuli mu ngeri emu oba endala bano babaita kale namakula prosi charity be bantuukirira after ne bangamba nti balina kye baagala okugattako specifically bali bakwatiddwako kwoli omuwala ono yakazaala 11 naye kati ne mugamba nti bangi bangi kuba yali ayagala gulayo gundi nagamba nti aka tugende mu lumu mu katale tugule obugoye obwo buli omu akwateko kyakoze eki kyakwatako so be bano namakula muli kuki specifically charity yamwe all about lwaki muyamba muva ku kyokuyamba mwe baani tuyamba sigama tuyamba kweraga
Naye just obeerawo kale ekintu ne kikukwatako. Omwana ono yankwatako nnyo. Myaka oba eyogera emyaka emeka? 11. Eki oba ngambe ntya. Omwana omu mu group yange yakansindikira ng'akajja ku YouTube yo. Nangamba omanyi mami, sooka olabe ku ono naye tumudduukirire, tumuyambe. Ne bakansindikira nako ne nkalaba ne kankwasa ekisa. Okay. So, ma, wandise. Ye bino bibatuleetedde. Tweyanziza nnyo nnyabo tweyanze. Charity yange. Ne banno bonna batwebalize. Mukozi mubudiringira ku TikTok ya? Ku TikTok nkwesa Brave Man. Bije mufubutuka. Ne twekolamu akagundi. Oba kayita ka group. Nga tuyamba abantu oli wobeereyo ng'oyagala okuyamba ng'olina obuzibu sigamba nti tulina kinene. Naye akatono ke tulina tukakwata ne tukagabanako naawe. Tulina abe myaka gi? Weebali. Tweyanzisa nnyo. Kambikwate pate buto. Obugoye butuukira ddala abo abaakazaala. Buno? Bangi. Ono zikyaliwo nno nnyingi. Buli omu alonde mukyali ondamu. Adde yeetibyo kasikaati kesinga. Ng'ayagala katwala kano naye. Ndoza gwamanyiwo naatetenkanya. Tujja kutetenkanya. Kale. Aluwa abadde akagala. Akagala bakamuwe. Waliwo abadde akakutteko bw'ati ng'akagala. Nkamuwa. So kyekyo maama. Kozi ng'olina ebigambo byagala tugamba ku bano bannaffe. Kubaliwa. Bano. Bano mbeebaza omutima omulungi. Ate nga mukyali baana bato, mwebale nnyo mwebalire ddala. Mukutwale mu maaso. Nawe weebale okuba ne guno omutima. Abantu batinya bakola ekintu ekiti. Weebale okuba n'ogwo omutima Mukama akuddizeewo buliwo okwata n'ojja. Amiina. Nammwe Mukama abaddizeewo. Amiina. Kale, ndowooza twagala kulabako ku mulwadde. Kale tugende. Baliyo nno balinze tugende mu balayo. Kati ne osiri oti eyo. Ni wane nno n'omukyala ow'omwana oli bayira w'omwana yazadde ekiro ekyakozesezza leero. Yazadde yanemuweerera nga wazaalira n'ateera nga bamuzzayo yogerako naye. Yazadde ssebo tweyanziza nnyo tweyanze ege. Njagala kimu kyokka. Ye ssebo. Omwana tumanyi agenda kubeera mu mikono gy'ani. Ye ssebo. Yeetaagisa ki ng'amaze okufuna ku busuuka obwa Nakawere. Ye ssebo. Agenda asome ayinza okuva ku nsi nga tandabye nako. Nze njagala omwana w'abandi abeere mu bulamu bulungi. Bannange tweyanziza nnyo ssebo tweyanziza. Batukolera n'abatalina magezi ne bakola ki naye kati oyo omwana muto kwejja emyaka kuba nti yagwa ku kizibu bw'ekiti. Ye ssebo. Kakati bw'amala okuva mu mmere fumu yekasita ogifunye namba eyo gitereka giku. Ye ssebo. Ojja kuba ng'ombuulira ensonga bwe zitambula nze neddira ekintu kimu kyokka. Ye ssebo. Butali bwesimbu bw'abantu bangi nnyo bengezezzaako okuyamba ne batabeera b'esimbu ne mbavaako. Mubeere b'esimbu omwana oyo asobole okuyambibwa. Ye ssebo. Ife tujja kuba b'esimbu. Ekyo kyangu myezi esatu n'owaayo ssente. Esatu n'owaayo ssente omwaka ne guggwa. Ye ssebo. Kasobole okubaako kye kakola mu bulamu. Yes, sir. Tetwasomera kuba peni poozi nga tumulaba nga nakera n'ofa nga tumulabye. Tujja kayamba kati kasita kazadde Mukama yeebale kakwatirako. Tosobola kwogerako naye. Tosobola kwogerako nako n'okalaba nako. Okwogera nako nsobola naye kati nze njagala nnyo okozesa omulenzi oyo kakalaamu. Yes, yajja okutuusanga embeera zange otyo kakati nno ensonga bwe zitaganya okubeera mu bulamu bwa public naye tugezaako okukola okuyamba abantu oyo kakalaamu amanyi. Kati ennamba yange yagikuwe era nyandyagadde nnyo buli ekiriyo kyonna ekyetaagisa
Yes, sir. Ngogamba kakalaamu nga ngamba nga tukola sako nga chikoma weyo. Saka na ave kulaini kuni njagala binga ya kitambuza. Kari sebo. Mbaba weche dagisa kakalaamu nga mburi langa siita muye nga chikoma u. Kari sebo. Chivi nyo kutulolu jigeru mtu haku yunze kumutu omulala. Ye. Gwetofayo huo linda wako mwurongo to linda banjagaru ite mwami yoyo ulecheta kisango chimugamba. Iye. Odeyo some, owele mnyi kivu, nandia gati nkula mifongo ulito kita mfongo wakantea nze zaadi saba. Iye. Iye, tila kisamia kami ingitayo some, zenja kuyamba. Iye, nziza nyosibu. No, chitepele, wakati wako wade chinga nakolo, olite kubienda. Ah, siri ya nyama. Tulia nyama, baku wate chinga nakawele. Bakide kumpa vya kuyo na vya kunywa. Baku lisi zati? Katogo. Na katogo. Mnuchai. Kale, mpaka kala moya. Wanyi mzei? Halo? Halo? Gerardi. Wanyi mzei? Gerardi. Wanyi sebo. Nenda kuyiso obusente ku simu iyo iyo. Yesebo. Omwana iyo mwe yemitwala abiri bamwe bamulabirire mbwa nakawere. Kale mzee. Yes. Buli mwobera zembera nkulaba kibanda byogere. Yes, nya mzee. Kwa ngejo bwisiri kwanze banku laba. Wow. Ah. Kale mzee. Nzee nkufollowinga everywhere. Ye mzee. Kale kaka ndi omwana akakode sente zimwe mukama awe bakayambeko. Zigenda wa mama. Kale bambi. Waliwa. Aka kulile vyo kulia, baka yeah. Nabilile. Yes. Eroja kumpa kontakti ya madamu oyo. Ye, yeah, sewa. Nenga mlikituna akona, njaka na chii samu kwe voti uchuweleze voti musaiko nga wechitambula. Ye, yeah, mzee. Ya kusoma kwa umana, kumona vilila, wabakaru watenga kuombu ulila. Kale mzee, mzee, tuwe anza nyebani. Kale, wewa lebutu ukiriza, tuna wa kungamba wishi nitu chitali chamu, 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 zimu, kama akusa, sila le mkudambo ya bulimba anga banno. Banno wako lebi intu evi obulimba, ne balimba chino, balimba chili. Era. Mukama akutambuliza, wono tambulirao, ne wono ufine katononga kaburunjo, jakuba burunji. Amina mzee. Wewa lebi intu evi limu okulimba. Ya mzee. Doina gamba ni yonfi nye vitabu ya research ino kwa ni mtu watano na ujimua. Kwa genu kuleta research ya leta zinu nulomu na kuwa kwa mbili mtani. Gali, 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 mkutati. Gali mzee. Katandi kukamburu kutu. Ii wakulongo sa era tuwade tugenda kumande tukola appointment dido bana mulongo sa na hitu harabidao waluwa mune ya sawasawa kusumurukuka ato yobwida ya atambuza ne mune asuburuku zara atambuza ato wali kutusosawa waluwa wali mbalongo seza ati mbalongo seza achari ya mudu wali nati nuna yanga liwa mulongo seza mulongo ali oli oli yazala ndagwe balongosa ni waluwo mulala nakawira ali kisenge kiri nedda nakawira runo ngono gwe yabadde oyo yabadde atambuza munnejo oli wa myaka emeka oli wa myaka 14 14 kulikuru babo kakati ononga yatambuza oli kati bwagenza ato okuwungeera twamaze awo okulya ngaweza obuntu bw'omusala ne tukugamba gwe twaganyi gwe tolya nnyama olabika walidde ennyama na tutandika nga tubiyita byalubalaato kakati nansi ekirungi yabaddewo nga waali kubanga waliwo omulala eyabadde alumizibwa ng'alina ekimuluma zabadde ulcers nga gwe yabadde azokolako kakati nunu ni mugamba omusa wa kebeleko. Omusa wa nagamba nabana tanegula. Ajira alindako. Kakati, ngatolio babadde bamaze mutwala mu ddwaliro. Kakati ono nabira wano ngatulo uzo bachi ejo.
musawo yagenze okuddamu omukebera yakutte ku mutwe gwa mwana nga tewakyali kyakkola takyasobola musitulayo mu katanda muzza wali we babazaalisiza in case nga tufunye ekintu ng'ekyo awe yamukoleddeko awo mu katanda kaako kennyini awo we yamukoleddeko naye nga banne bonna beegasse ne basaba essaala mu butuufu nze nalabye omukono gwa Katonda kubanga tewali yali asuubira nti omwana oyo ayinza okukola ki ku myaka egyo munnange kaagumye ne kasindika omwana era omwana waako yooyo naye nga twatidde ne twegayirira Mukama yatuwulidde yatuwulidde nga tugamba kati bwafuna obuzibu kyabadde kyamangu musabire busabizi mukisa gusinga essente naffe wano abaana tubafuna n'olaba nti aho yajja kusindika agenda okukakkana nga kiso naye Katonda yabadde mulungi olunaku lw'eggulo amaze njagala kuleka leero sente olwedde bamaze ziteekako bakukolemu omulimu mpozi okugyako nga nakyogamba eisembayo eri bano ne mukulu mulangira abadizewenje abongezewo ebirala ebingi ennyo nnyo kamangulozi akendedde osobola kati okutambulatambula kati otandise n'oyonsa okatoosayonayonsa kale baganda baffe najja musinziro okubaate nga mutulaba bwe lutyo olugendo wetulubunzise lutandise nno lwalutandise letiletimuuko naye tumaze ne tumaliriza njagala okwebaza ttiimu yange entambula nayo Arthur njagala okwebaza ba Namakula Charity Namakula Press Charity mubanye mubaddala obutankoowa buli bwe tubeerako nekyetutaddeyo ne mujja ne mutudduukirira mutuzaamu amaanyi kubanga waliwo bookola ekintu ffe tetulina amaanyi gasobola kuwa bano ne bali naye bw'okolayo ekintu omuntu n'akudduukirya n'akukwatirako ono n'akukwatirako oli n'abalala nabo baddamu amaanyi inikesi ngaolina omulala gwotunuzaamu kamera amanya nti wano waliwo future so tetubamanyi nnyo naffe naye twesanga bwesanzi ng'okwatiddwako mubanyemu balire ddala ne twebaza mwenna abatukwatirako abatuyambirako bali abaana baffe Steve Neyona abali saidi z'empigi eyo bali mukubetwazaayo ku masomero mukulu Amosi mukulu Jowero oko naye yamala n'asindika sente waliwo Amita Queen Noob ali mu Indonesia webalinyo webalire ddala na promisinga mwenda mwenda mwebalinyo webalire ddala kulakutana n'ensi yange Uganda takumi na mpira abankuumire.